Yamanya kuluka anassaako kijolya oba nalutiri kabe kasinge olubalaawo lwa Nakibira. Nange nno neebongedde mu bbanga ng'ekkukufu erinyugunyiziddwa ekitawuliro ky'entaseesa nga lireesaaga embikuzi nga si mulala abakubako endaala Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro Nkonge ya Muvule Nantagwira kyeya kimu kiwoowo omunye gwa vvu atalina mazzi talya. Ndi Saava kuba ndi mwana wa Bambejja, ndi muzzukulu wa Kateete Yonasaani eyagalamizibwa ebbira Lubanyi, ndi muzzukulu wa Kasaana Bbosa ebbira Nakabugo, ndi mutabani wa Jackson Bbosa ekasudde mu Busiro nga nva mu nju ya Jackson Bbosa ekasudde mu Busiro. Bwe ntyo nva mu luggya olwa George William Ssebulo eyagalamizibwa ekasudde mu Busiro mu lunyiriri lwa Nakabaale ekiteekanya mu Bulemeezi mu mutuba gwa Ssekizimu Ndalu mu ssiga lya Lutalo ewijja Mawokota. Akasolya mwensibuka ekajjajjange Omutaka Lwomwa atuula ku mutala Mbaale mu Mawokota essaza eriramulwa Kayima mu nnono ya Buganda. Era nga ndi musajja Muganda neddira ndiga Kabiro Mpologoma bala gwaffe kuvuga nti Nabbosa Nabbosa ya mpaawo ali muliisa ndiga ekyana ky'endiga kiwooma kikyali kito wajjangala takyala wajjangala musajja mukulu agulangabo gwawukana nnyo kubanga gwavuganga nti Nakateete kinobe Ssekobala z'ebusanga lirimu erigenda ebusamba kinobe lwatalifa liri obweya. Ya ogwo nno Kabaka Kyabaggu owa 2025 mu luse lwa Kintu yagukyusa n'alyoka agukuba ng'awaana nnyo nnyina Nabbosa n'agamba nti Nabbosa Nabbosa mpaali muliisa ndiga. Kale bwe ntyo bwe naye nga ku ludda olwakanywa birezi sijja kufukamira kubanga yali mumbejja ate omumbejja abeera ssebo mu Buganda naye nga mmange ye mumbejja Zalwango Teopista Proscovia omubuze era nga yagalamizibwa butuulo bwe bwe yazaama eyo ekasudde Masuuliita mu Busiro. Ku ludda olwo ndi muzzukulu wa Sansa John, ndi muzzukulu wa Kalemera Matiya e Namuŋŋoona mu Kyaddondo, ndi muzzukulu wa Luwalira Ssekamaanya era yagalamizibwa Kasudde mu Busiro. Mmange mumbejja n'olwekyo ndi Saava sigenda kwogera bingi, sijja kwogera kuno nakuli nga gwe bayaluza oba oliawo obukalo bw'endegeya oba okwogera kuno nakuli ng'omukono gw'omusasi kankomeko awo. Naye nga ndi musanyufu nnyo okuba nti nno neetabye mu lukiiko lwa bazzukulu ba Nnambi olusookedde ddala kyabyafaayo kiyogerwako era kirijjukirwa. Nze Munnabusiro Ssaabasajja Kabaka awangaale.